kasola bo muntu ngumbiri gutanso okuchuka kasola bechero ngumanya kisambi. Yone mana yara kugamba zo kwefa papa. Wayo kisambi kibachero. Anti bera covered mu ngoyi. Munechani. Nechani. Wena ekinyumira baka mbyogere byokisiru bakayana bandeka walise munzi jayo wembabye jogate mubyaga namwe munsindikiriza kibera covered hey. Chyanga tukola skin care routines usually faces are better darker than our other body parts ebale kade kanta wanya kati kategedde ebyatu nabyogera off air echi mileage yoteri mutanda sanga kuchidugavu mileage era kinga tuna sanga kuchidugavu ne kuma. Osa. Aha. Onsaze. Bambi ekisibu. Era lero siddayo. Nyenda nawe. Kakati. Wai, nade njagala kukugamba. Tukoze tutya. Wale njagala bali katuwa game nga mukuru munnange. Tukoze tutya. Kuki. Kubanga wetulaga tugenda kuswala okusukka wetuswadde swadde. Paka tuswala uswazi, tuswala mu. Niwe tulaga tugenda kuswaluka. Oba du mtuwala u. Nasitegede ni mkubana katetei. Katetei okunyuma. Kari katetei singo okuruma. Tindabika yunga bodi. Ebi gambe, ebi kuvamu. Mubotanua. Ate, mudoboze liyo mwanguka. Wasili tuse, wabadogude. Alisigwe gusose buwekanga for example walwe chikutisiza bubadde yagala kugwa mukwekanga abanno bagambira oh my god otekawe chigambo chobuwemu luli oba waliote marulagala oba waliote ma waliote machikajjo ekikajjo akakameneka kuyitako wano no otekawe no gatawe gamba obwana bokutunulira bwebuti. Luli tuba tutambula okirira bw'oti kakono neyagala okwekyanga bw'oti ogwe era n'okuba weggambo kakati tubadde wali lwakabakama tuyambe tubadde mu baana bato mukolo gw'abaana bato wivu neva ku mutwe neegwa eba wivu wigi neva ku mutwe neegwa era n'owemula w'ekigambo nze ne wemba nabakaza nnyo oli ne nanyiza munne muwera wo just then karate singa bibadde bine singa bibadde bine byoluzungu kale bibi naye ne okuwawo bine byoluganda chakaba mama n'omukogera mu Luswahili n'omwongereza ake ekigambo munene noti tukoze tutya wasi akwewozaako tukoze tutya okutereza naye naye yako kasa ntekiwa kigende nnaki nga meneka tukoze tutya kuba osusso wemula bano genya wemula nga aliwa bagenyi nange no nyingi lije nkuma akuma ekigambo omuntu omukulu awemula bannange nedda obwemula wala bigambo nga oh god oh lord jesus era nawe kenyini obinteka mu omukatuli kyagamba mama maria kale to ogenda emulaine jia mwe kitange nene gwe nene boyogera kitawe ero omwongereza ako ke bigambe bikikinike haina nenso biyegena bera afa bantu abo njaga ompulirize siri kwewoza ako sigambi kubera nange kyo ngamba sinti no era nchimanyi kati nze eje tu akulira ebigambo ngabita okusowani siganye hey. Ne kati sawa zone jiwapulira si jo chakola chi je nchali siganye nene nange ningeza ako kujjamu ebigambo bino newe tu era mtse honga mache mpemulako. Aka kati nedda. Kari watu wade mtsengi. Nedda nedda. Kati nebi nemeramu. Nedda. Atena tu ya bagane bari. Zegowe mula anga sibi yongira yo. Anga tukete bia kuliramu. Aka nawe bie jemu. Nawe bie jemu. Bia nubede bie mfamu neguwa binzi jukiza. Wala yoku bie we gambo na tunulira. Nga kakaronda. Neka tikuwe unisa chenga guwa babi ngamba yunga mami. Eti azimonde siya suni katufude miyo kwa kalo kwe kwasi. No ya ngejiwe jamu yebi gambo li muntu mukuru. Haka tuomvuma. Nda. Echo mukuru just it is a reminder. And ebi gambo yukatisaa suno. Wobi ogera bisimba. Omuntu wa mukuru taina kumeranga ugendo maase entungo botyo. Entungo zina wezimansibwa. Nite zina kusuka. Nanae.
Oyogedde ekigambo nenga katonda singa abaana baba abazadde baba n'abaana babaddewo. Tandika okweteekamu ebigambo. Waliyo ebigambo jjajjange. Koseya sempa. Hai mulira ye jjajjange. Eh? Ye jjajjange mulira. Obakisegera eh? Mama nze. Obafuna mweddini mama Maria. Obakawulebe kanyuma. Jesus. Kaka tukole bwetu ti. Inze? Nakulira ku mizigo. Nawe kuondesa emyaka gyonna. Fera bibi bitubeera tunyumya. Mama. Gwe buli kyogero kyonyuma kye kikisensera obwongo gwe obwongo obunafu bwe butyo. Gwe funa kati nze ndaba waliwo solution. Gwe kanyitwa ddamu kungamba byogera. Nekya tuve ku mizigo mbereka obwongo bwange obereka nga tebulaba tebubiwulira. Kale ku TV gy'olaba. Bona abira ku TV. Ah, ku TV tebiberako. Mba nimbye. Just nze manda babuzanya omuntu akole kinyiza mukazanyo. Jesi nga nkuba kuliko nga bimera kumpimpi yao. Ate okuwemula kugwerera ne babaana. Era owemula bawemule. Ovuma era obawemula. Tunagamba tutya abaana nti banne ekyo ekigambo kinene nga maama asiiba mu kisiibe. Naye kakati ate naawe nzijako era togendawo. Wakati mu ntambuza y'omukwano gwammwe. Kati wulibiza akaama ka leero.